ebiyigiriza alina bingi nga bisobola okujja mu iyala ebisobola okujja mu iyala naye ndowooza ogyokoleyo essomero oyite abavubuka obatuuze osooke obabuulirire kuba abavubuka batabuse ennaku zino abavubuka batabwe bawoza gavumenti weyayo gavumenti weyayo kyebaliko mwana ebintu ebisinga byetaaga okwefaako ennaku zino mukiyita kwebeereramu bwe bw'olaba nti olina ssente zikumala you don't need my words but if you think you need to chase to push to kick poverty out of your life kibeera kyakabi nnyonyo onootekenga ku remarks kubanga nze nange mbadde yala some few years ago ne I'm on the road you can get on the road and even far better than me kati gwe kuva mu yala waliwo eyasooka nakwatirayo kasene nagamba kako ntandikwa baba bakuba bina baganda bo balina ssente ssebo bakola mu bakwate baba ne mukolayo ka meeting k'ekika ne basemi iko za bakola mu ne basona ne bakuwa awo ba teri of course teri in fact wakuwa abakukotogedde omuntu oyo akuwa ssente abakukotogedde abakulemazza it is not good muntu kumuwa era bangi bataata baabwe balina baba ne ssente naye bwakwata omwana n'amuwa omwana ajja agenda spending adasinon omwana alina okumanya alina okuyigirizibwa engeri y'okuvuba so si kumuvubira so alina okubeera fisherman kati byebyo nno munnange bidde ntandise kula nemanya abantu balya breakfast n'ekyemisana n'ekyeggulu no back then ne bobuuzaani abantu ba ghetto products tetwanywanga chai mbucayi wakumakya leka naawe ngaavaawo no tewaali so nga nkula byebyo byalingawo byali bizibu nnyo twali ne maama waffe kamonkya then netuvaawo ne ngenda mu kyalo nabeerako ne stepmam wange nga maama afudde yafa ndi mu P4 aha ne nkula bwentyo ne katonda nanyamba muzeyi n'abeerawoko naye n'afa nga nkuza ate aha kale nno obulamu bwange tewali bwangu twali mu famire yaffe yali y'abantu famire yaffe eri polygamas eya taata ne ini ndala tuyinamu nga chairman Nyanzi nga first born tuyinamu nga Ediawe second born tuyinamu Namuleme Catherine yali ya business lady aha yo yanga nawe yo kato yanga mukuru wange nsumbululu osuna munnange netubeerayo ne Pastor Paul tuyinamu omusumba muffe era eyo gye nsabira Pastor Paul ayina church bagiyita Christ like church akalango tuyina jeje masters yali era businessman netubeera n'emirembe Irene sister waffe then netubeera ne mulala bamuyita Bobby Wine Kyagulanyi Robert Center munamuddako then netuvaako awo newabeerawo eyeeraga awo n'afa then zinenzira nenzijawo awo ate nze nesiraga nesifa nembeerawo kakati awo nekujjako manager Bobby bamuyita Johnson nekujjako Mickey Wine manager muto ku gwe manager yanzirako ku mugongo ye manager wa Bobby mwana akikola atya oyo okuba nga omanaginga mukulu wo tebiba byangu naye era ntiri kyangu mu nsi newabeerawo asembayo Dax Vi katugendeko ekibando tulabe ate ebiri omusajja akozeemu semyekoze yakolamu
kwebaza bapangisa ndoza nze nawo ampuliriza nyinzo kubanga kugamba kijja kuba kizibu kubanga ino omuntu gomanya singa obuyumba bwabapangisa ekibuzo kyo simanyi bankizeemu nti sente nzijjawa nenze kimanyi nti mu bayimbi bonna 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 teri ayina nyumba yenkana bwinzi. You can be more than banjo man tomorrow.